nangaba kusibudde naye bwera ganto ozadde omwana muwala ganto ozadde omulamu ogwali omusulu katikko masira ogwali omusulu katikko masira Butelevu nkwaniriza nnyo omulungi atulaba webale nnyo webaye ddala okutulaba nze Nassali Lydia program ebeera ebintu bizibu nga bulijjo. Wali olabyeko oba wali owuliddeko ku mbozi z'abana abantu bawulira nti gundi yafa Nazukira, gundi yafa nagenda mu ggulu era bwe yakomawo ebintu byaliwo ebitine bwe biti. Wali obalabyeko tobalabangako, waziwulirako toziwulirangako. Kakati n'olunaku olwaleero tukuleetedde emboozi nga tusinzidde saize ne mutungo biina. Ngero gye tusanze omukyala ayitibwa Fatuma. Linnya liri awo ajja kubeera la litugamba saagala kusobya linnya lya muntu. Naye omukyala Fatuma ng'agenda kuba ate atubuulira engeri omuntu omu gye yafa Nazukira. Bingi bayinza okulowoozaako kati nkulaba gamba gye kiri kyekiriyo. Naye nga mukyala ono muzadde era nga omwana we gwe yazaala eyamufaako okusooka n'amaana Nazukira yembozi gye tugendamu ku lunaku luno olwaleero. Kyali kitya n'ebyaliwo emabega n'ebiriwo kati byonna bagenda kuba babitugamba ate saagala osubwe kubanga ne taata nannyini kuzaala mwana naye ali waneeno. Abantu abaliwo mu biseera ebyo nabo bwe bali olunaku olwaleero. So saagala ogisibwe era nga essaawa eno yennyini njagala ate okwaniriza maama omukyala Fatuma atubuulire ebintu bino engeri gye byalimu oba gye byatandikamu. Nsanze okulaba nyabo. Omwana wange ye King David. Omwana yalwala ng'omumanyi omwana walwala. Omwana nga mulwadde ne mutwala omudwaliro nga bangamba omwana omulwadde. Omusawo n'amukebera n'angamba nti omwana oyo talina obulwadde. Ewiiki namba omusawo n'angamba oyo omwana talina obulwadde. Ne mugamba kikirimu omwana, omusawo n'angamba nti omwana ono sirabamu ekintu kyonna kyalina, talinamu temperature, talinamu malaria. Ne mugamba n'omwana nga tayagala kulya, tayagala yonka lwakuba alya, yakatandika okulya myezi 8. Musawo nampayeko ku ddagala, nampayeko ku sirapu n'angamba genda omuweeko. Nenzije nempa omwana alwalidde wiiki namba ng'omwana wange mulwadde nga n'okuyonka takyayagala yonka, n'okulya takyayagala kulya, tane kyasobola olya. Lwali lunaku lwa Saturday omwezi ogw'omwenda omwana wange zali ssaawa mwezi ogw'omwenda amakashi guno gwe tulimu mwezi ogw'omwenda. Nengenda omudwaliro ng'omwana asanga 9 awo ez'emisana ku Lwomukaaga. Nentwala omwana mu ddwaliro mu kilinika eri wali waggulu. Nentwala omwana nengamba dokita ono mwana mulwadde naye ate aludde nga mulwadde naye n'okuyonka tasobola kulya. Nali manyi alina maama wa mukamwa naye ku lulumi tebangamba temulimu ki. Dokita yakedde talinamu ki, talinamu wadde ki mabwa, talinamu namusujja. Naye nziza nawe dokita ngeri dokita okola ku by'abaana akebererako ku ki ku mwana ono. Dokita ng'omwana agenderedde ate ng'omwana ansumbwa wiiki eno eweddeko namba. Dokita yakebera omwana n'angamba oyo omwana talinamu obulwadde wonna. Ne mugamba naye ng'omwana amuwadde ku sirapu, omwana amuwadde kumupeke, omwana siraba kikimuluma, ngamba tewali kimuluma. Omwana oyo sawa nenzije nemuwa dokita n'angamba dayo n'omwana oyo naye eddagala osigala omuwa ne mwana tamulimu obulwadde, talina bulwadde. Nenkomawo waka sawa zaali 5 z'ekiro nesigala ng'omwana amuwa eddagala. Na sawa zaali 5 z'ekiro omwana wange omulala akane kagakana kanga akalala kalina emyaka 5 nga ni mudiro ni mukufumba bano bali mu kisenge kuba omwana yali mulwadde mwe basiza ku mufaliso. Omwana nangamba maama siiko maama jangu olabe omwana akyali ikola. Ne mugamba siiko omwana akola ki. Nangamba jangu omulabe. Nagenda omwana okumpita okutuuka kulaba omwana. Nengenda mu kisenge okusanga omwana ngamba ze maama so wataga kanudde emikono azifunyiza n'ebigera azifunyiza. Nengamba mukama manala mwana wange ali mukufa. Nenziruka wa naiba wange mwana jukira nefune suka nayisola na kumwambaza bulungi nefune suka ne mubiringamu. Nenziruka nengamba nefune suka nanjibiko omwana luganda lutono. Nenziruka wa naiba wange mukyalo nengamba nalongo mwana wange wuno ali mukufa jangu olaba mwana ali mukufa. No mwana sanyi chichi omwana wange wuno ali mukufa nalonga nangamba tudduke tugenda mu ddwaliro. Ne mugamba tetugenda mu ddwaliro
tusooka tukole ki tugenda wadadi kingi wabeera wa mukwano gwe tulabe omwana ono buki obulwadde bukoze ki buganye ne tudduka wa mama Sam ne tudduka mama Sam nono mukwano gwange nsitulira omwana nze ngesobola nakutambula ne tutuuka mama Sam ne mukuba oluggi mama Sam geeti yabere mama Sam yali jjukira ali mu kinaabiro nyingira naye ayingira ava mu kunaaba nangamba kirangamba kingi wuuna afudde omwana wuuna afudde omwana akoze ki afudde omukazi namutera tugamba mumuteeka awo neze nga seetegero omukwano gwange ginyasookera nadduka namuteeka ku mufaliso oyo omukyala bwe mama Sam butadukira n'agenda n'agamba banayiba be batunda awo mudaala abanaye omukwano gwange aleese omwana oli mama kingi kuba bamanyi omwana we omufu afudde omwana afudde ne baleeta obutungulu ne katungulu 10 ne babiisa omwana obubugo oba ekintu kyonna ne bayiisa omwana n'akola kinatadde waggulu mama Sam n'agamba omwana ono wuuna afudde nga n'abakyala baddukirewo omukyala mama Sam bakyala bakulu nga bagamba omwana awoza ebigere n'omutima tegukyasa era nange nga tulaba omwana afudde ne mugamba munyamba omwana nga afudde ngenza mu kisenge mbuliriwe nikwesuula nga omwana mufu kati ne bangamba guma kati oyo omukyala mama Sam n'akubira oyo omusajja kuba naffe tetumumanyi n'amukubira n'amugamba sebo ono mukyala nangamba twogere naye nze ngamba mumwogere sobola kwogera nangamba sebe eno waliyo omwana ali wano afudde bade tusaba okola ekyomusabireko nagamba alo omwana afudde abeera wa nagamba omwana ali wano abadde mulwadde naye wuuno afudde naye tetumanyi oba anaawona musajja nagamba kuba nali mpulira nze nga nimukukaaba abantu bajjudde mu nnyumba oyo mama Sam nagamba mumukwate ku mutima mumukwate musabire namusajja nasaba omukyala omulala namugamba nti osaba nono omwana mulamba omwana afudde nga mufumu nasaba mukama yanyamba omwana wange yamusabira sawa dakika tizawera sawa oba dakika sati zawera mwana wange nakola ki nasigala nga asamba ebigere natandika okuba nga anoonya kyatambuza omutwe agala ayonke naye nga tatunula amaaso tegakola ki tigalaba kati nenkwata nensula omwana ne bangamba omwana wuuno atunudde abantu bajjudde mu nnyumba balala waweeru ne bampa omwana nengamba omwana wange atunudde mukama anyamba akole kyamaaso gatunule nga amaaso tegatunule nenga omwana kiyayasa magala ayonke n'ebigere abisamba netuwa omwana epa omwana bere n'ayonka kati mama Sam yakubira bawe esimu n'amugamba tata Sam mama kingi aleese n'omwana n'omwana afudde kati tata Sam yagenda okukola ki okudduka n'agamba mbadde ndi walako n'essinnyo yagenda kujja ng'omwana akoze ki omwana ayonka nagamba mulete omwana wa ekankubira Daddy King nakubira Daddy King omwana womba afudde bali waka wange nagamba omwana afudde nangamba omwana obulwadde bukoze eki obulwadde bumuse omwana wange bagamba tibala obulwadde omwana kiki kiri kumuta nangamba mboli omusajja ava musabira basabidde ku simu ejabeera mu kituba kozi kiswera enamba agirina mu wali omulamu yagimuwa n'omwana akoze eki azuukidde netali tunula amaaso gaganye nagamba tugendako mu kiliniki tudde tukole kibalabe no mama Sam no ebawe n'abatabala awo ne tugenda mu kiliniki twasangawo mukama n'atuyamba ne tusangamu dokita kenyini dokita nagamba omwana abadde ki nakebera omwana tugamba mwana mulwadde nakebera omwana namutekamu kasamometa namujjako omusaayi nakebera omwana nagamba omwana ono talinamu obulwadde ng'era tuzeewala nagamba talinamu obulwadde wonna natubuuza omwana abadde ki netumugamba omwana abadde mulwadde naye tetumanyi kimuluma bagamba temulwadde nagamba wobeera oli musiraamu saala nnyo wobeera oli mulokole saba nnyo olaba omwana wuuyo aze waggulu naye tatunula ayinza okuba aliko oba nga sitaani kati awo netukola ki netukomawo waka ne Daddy King netukomawo waka nabali nebaddayo owaabwe bwe twatuuka waka era omwana yasiba ekiro kyonna ng'ayonka naye nga tatunula tutwebaka ng'abazadde twasigaa tutunudde omwana twagala akole ki atunule kuba abadde afudde omwana yagaana okutunulako abasawo emiri okumakya ku sande olunaku lwali lwa Satade ku sande kumakya mukama Katonda yagenda yamanyi byonna ekitiibwa natendo nalokoka nali ne mukyala musiraamu ku lw'omwana wange oyo King David era nalokoka kuva ku olwo sikyali mukyala musiraamu ne mukyala mulokole omusajja yasabira omwana amaaso negakola ki negatunula esaala nga yaddakiika mmekeero yeri yaddakiika mmeka sawa ekirabika oba yawera enamba awesima yungi tata wa yali amukute okuba ze nga nkyakaaba muddiro kumakya ng'omwana amaaso tegatunula naye nga yayonka era kine nga amaaso gaganye okutunula naye namutumukola we tutya amaaso gaganye netumuyisamu amazzi maaso negaganye otunula nga gokage gasigadde
Tukyagenda ddala mu maaso tukyalina omukyalo ono agezaako era okutunnyonnyola biki ebyaliwo n'ebiringa ebyo wabula ninako embadde njagala mwongere okutegeera nga kano kali ku ddwaliro kubanga nyuma emboozi agamba omwana we namutwala mu ddwaliro bwe biti ne bwe biti ffe bye tusuubira mu malwaliro kye bayita eddwaliro kiba kintu kirala nnyo tetusuubire batwali sandisuubidde okuba nti omwana afa nayingira eddwaliro nomala ne bakuba bubi mwana ate okwata omwana akole ki omuzzeeyo bye tuba tusuubira mu ddwaliro ng'omuntu amaze okufa birala nnyo kati awo wenjagala omuntu ategeere eddwaliro lino lyali ddwaliro ki ebyaliyo byali bitya basinziza ku kyokuwa omwana okugamba nti omwana just mukole ki muzzeeyo njagala abantu bategeere awo yali kiriniki dokita nentuukayo nakebera omwana nagamba omwana talinamu temperature namujjako omusaayi nagamba nti talinamu malaria naye nga amaze okufa naye ng'omwana afudde nemugamba dokita mpa omwana wange omukyala gyendina naye ginasookera okuddukira nalongo netukwata omwana netudduka Maama Saamu taata w'omwana we batira okubeera ekiro netudduka twatuuka Maama Saamu nenkuba endulu Maama Saamu omwana wange wunukinga afudde nagamba abadde kingamba omwana afudde nagamba olwalire wunyikira omwana afudde nzintiye Maama Saamu nakola ki nagamba ekanziruke ndeeta obutungulu ne katungulu kimu nakomana n'emikwano z'abakyala awo ne bajjula mu nju ye ne waweeru ne bamuyisa obukatungulu kimu n'obutungulu omwana banaatunula mwana yagana okudda waggulu awo Maama Saamu nakubira bawe esimu namugamba tata Saamu Mama King alese no King wuuna afudde tata we aliwa nagamba aliwa nagamba wuuna afudde tata Saamu nakola ki nagamba mumulete tata Saamu najja ewaka Daddy King naye bwe yatuuka waka Daddy King bwe yatuuka nagamba omwana tukole ki tumutwale mu ddwaliro omwami tata omwana atuuka pasita tanasaba asabye yali asabye naye nga tatunula naye nga ayonka naye nga akuba ebigere naye nga tatunula amaaso gaganya otunula so taata akomyewo mukuta omwana muli ewaka wagambye nti omwana yayonka naye ekizibu nekibeera ku maaso nga gaganya okudda waggulu pasita n'asaba still yali asabye tata yasanga nga asabye agasabidde amaaso nedda nga asabidde omwana tuli ku maaso omwana nakitegedde ku maaso twebaka ekiro kyonna nga omwana takola kitatunula kati ku makya ssaawa zaali emu taata we nangamba mpa ku namba yeeyo enamba nkole kitukubire omusajja namunyonyola ngamba omwana ayonka nga utwakunuli naye mwana tatunula namugamba mukwate ku maaso g'oyo omwana namusabira amaaso ssaawa oba dakiika sanyo bulungi kuba taata yali amulina aze nga ninkyakaaba omwana amaaso gaganya okutunula kunga omuzadde womanyi wabeera nkankana nagenda laba nga taata agamba okingi wuuna atunudde natunula bali lunaku lwa kusande nampa sente nangamba genda ku kyaki omusajja omutwalire alabe ku mwana wuno yakoze eki yateeredde yenna yawunye kati awo nentuuka ku kyaki nembagamba mbadde omukyala musiraamu n'okulwa omwana wange ono nyalokose nsaba okwatula ku lw'omwana ono kuba mukama ye yakoze eki yamukomeza waggulu yali afudde nimpa obujulizi ku kyaki n'omusumba nalaba ku mwana gwe yali asabye eri ku kyaki abantu bonna ne bamulaba n'omusumba nalaba nagamba yo n'omwana ginasabidde ne tumugamba yefe b'omutungu gyasabidde omwana yabadde eki afudde mu kiniki nga bangambye omwana afudde naye oba ekyaddala omwana yali tafudde yali afudde waliwo n'abakyala bakulu Maama Saamu abakyala bakulu nange kenyini manyi omuntu afudde kuba yali n'omutima tegukuba n'ebigere nga binyogoga yali afudde noono omukyala gunyaddukira mukyala mukulu naye nangamba omwana afudde kati nga twagala kintu kimu abantu ne bajja ne bajjula wa Maama Saamu ne bagamba bambi omwana wa mukyala afudde ova waka ogenda ku kyaki owadde obujulizi n'ebiringa ebyo njagala ombulire ekiki ekyaddaka obulamu bw'omwana ono bwatambula butyawo yali muntu nga bwe yali luli omwana mu kuzuukira yajja n'ebyewuunyo njagala otubulye mukaawo omwana mu kuzuukira ekyendaba amaaso gali bamusabira amaaso ne gatunula omwana n'abeera bulungi ne tugenda ku kyaki ne tuva wano waffe ne tulinnya takisi ne tugenda eri ku kyaki woyo omusajja nga batulagirira ne tugendayo ng'omwana atunula era natandika n'okunywa ebyokunywa n'okulya nga talina buzibu
kapakati kuba omwezi ogw'omwenda kapakati mwana nga ali bulungi. Tobeera kawo n'owulira ng'otiddemuko. Ali bulungi kuba sirina kintiisa kuba ali bulungi. Neera nafunamu okwekanga okono ne ngamba omwana wange abadde akoze eki anfuddeko. Nesooka ne mala naku bbiri nga sirina bulungi amaanyi nga nkankana nkyatya omwana wange. Ab'oku kyalo amawulire bagafunye nti banaye omwana yazuukidde oba omwana yazze engulu. Baafuna kumba n'okunakola ku makya twakomawo n'enzirayo w'abakyala ne bagamba owa Mama Sam abaneiba be badduka ne bagamba omwana wuuno omusajja amusabidde ekyamaaso kyabadde kiganye nga amaaso agaganye okutunda mwana wuuno ne basitula omwana ne bagamba omusajja abeera wa ne bagamba omusajja abeera eyo naffe tuligendayo tutegeereyo ne bagamba Mukama mulungi omwana we yabadde afudde newuyo yazuukidde. Gwe ebbanga lyomaze mu ddiini yo okikakasiza ddala nti abantu gye bali bafa ne bazuukira? Kakasa nakakasira ku lw'omwana wange. Era ng'olowooza kisobola okukola ku buli omu oba alina okukkiriza? Nali nina okukkiriza. Olowooza okukkiriza kuno omuntu bw'akeera ku makyala nti nange kati nfunye okukkiriza muli munze munda ebintu ebisobola okutuuka ku buli omu ku buli muntu? Okugeza tufiiriddwa abantu bangi ate era tufiiriddwako abapriests ababulizi b'enjiri abasumba oba kitegera bosubira nti ddala nabo bano abantu balina okukkiriza era baali bakkiriza. Nsonga ki bali olowooza bagaana okuzuukira? Kyenjawulo ki ekyali ku mwana oyo ekitali ku bantu abalala? Uganda omuntu ayogera mu lugwere nenkitegeera ate mu luzungu sirumanyi. Ate nange olugwere sirumanyi naye kakasibe gwali eyo okifuna bulungi kwegamanyize ng'omuntu manyize nganze nkimanyi Katonda gyali naye nze sirina bintu byenzikiriza mu bintu byakuzuukira munansonyiwa sikirizangako era mpulira abantu nga banyumya baneegundi simanyi eri wali yazuukidde simanyi waliwo biki sibikirizangamu nga ki ng'omuntu kati embeerawo kati kyendowooza nti wabeerawo akakantu akali somehow special ku muntu akayinza okuleetera embeera eyo nga waneesoboka ate ngeri tesoboka. Katonda yali akyayagala omwana wange abeere ku nsi Uganda ndwakutegeera olkyekyo yali akyayagala mwana wange abeere ku nsi era Katonda yamumpa n'amutonda nentuuka okusitula emyezi omwenda nemuzaala era yasigala n'agamba Mukama yampa bulungi omwana wange era nasigala n'amulwanirira n'akolaki nadda waggulu. Okay, ono ye maama w'omwana gwe twogerako oba byebyo bigambo bye bwe yali nga alina omwana Eyaffa n'amala n'azuukira. Yeye emboozi tulina taata tulina abaaliwoko ng'ebintu bino bigenda mu maaso nabo bajja kuba batubulirako kiki kye baalaba okukkiriza kwabwe nakwo kutuuseewa. Ebintu bino munaye gye biri bantu bafa ne bazuukira naye teweefiisafiisa ng'oyagala we tunyumiza mboozi naye nga munaye ebintu bizibu bizibu nnyo nze mulimu ebintu byesikirizamu kale naye ng'ate gye biri bigenda mu maaso era bituukawo. Kale emboozi ya maama tugenda kuba nga ate mu kitundu ekiddako tulaba ku taata. Tugenda kulaba ku taata n'omukyala ono akyaliwo tagenda tubulako just in case bw'aba nga alina kyerabidde oba nga taata ajjukira ajja kwongera okutubuulira twongere okutegeera emboozi eno. Kati omulemu tobaako nanga abakusiibudde naye bbali weraga nti ozadde omwana muwala weraga nti ozadde omulamu ogwali omusulu katiko masira ogwali omusulu katiko masira ekati